Eliya bachala bange na bannamwandu abakazi abo badebekolera bebayina abaana baabwe. Abatuuze bano bagamba nti gavumenti yandisaanye eveeyo erambike emitendera emituufu gy'erina okuyitamu okugereka emisolo gy'amayumba wabula terina kumala gasindika bantu bakwate ettenda okugereka kuba bamala gagereka nga tebamanyi bulumi abatuuze bwe bayitamu okugazimba. Naye tusinga okutuluma omusolo bagugereka nga mungi ate tebatulumiriddwa ate ng'ennyumba zaffe bazimba kutuyamba bizibu. Kizibu obumu tetusomeseddwa kimala. Kweyinza kujja omuntu n'omugwira bugwizi n'omugamba ngenda kutwala ssente eza property kisimanyiiko ngenda sasula ntya gavumenti eri mu bannayuganda kubanga lwaki gavumenti tekuyimirirwa omuntu osasula otya emisolo ku nyumba gy'osula n'emirundi ebiri lwaki tetusobola kusasula musolo gwa mulundi gumu lwaki tetulumirirwa abantu bannayuganda tebatulumirirwa ffe. Bano okwogera bino babadde mu lukiiko olwayitiddwa ssentebe w'Amatugga Mabanda Lubwama John nga banjulira aba kampuni ya Texas Consultants abakulembeddwamu Brohan Saint abadde nga bano be bagenda okugereka emisolo gy'amayumba nga bano bagenda kukozesa enkola ya GPS. Abatuuze bano bavudde mu mbeera olw'okubategeeza nga bwe bagenda okwelula empenda za poloti zaabwe ku nju ezisulwamu ssaako n'ezabapangisa era nti bino byonna bigenda kukolebwa abakozi mu kampuni eno nga bagamba nti kino tebayinza kukikkiriza kuba bo tebatunda poloti zaabwe kuba kimanyiddwa nti okwelula empenda kitegeeza nti oba otunda poloti oba ng'ogula. Ogendo kikolo wetaga obudde bungi nnyo okunyonyola abantu mayaki gw'amaaso omuusi ogenda baliyo n'ekizimbe kyabwe nga kirimu emitwalo ana gwakozesa amaaso omanye ebizibu byempise muuso oyimiriza bwe kyekizimbe ate mulimu abantu bangi abalina abapangisa omupangisa oyinza okusigala eyo n'olowooza nti omusolo tegujja kunyiga naye landiroodi ono yajja kusekera mu kikonde ng'akoze eki ng'akwongezza bwanaakwongeza. Bano bongeddeko nti bayita mu bugubi okuddaabiriza amayumba gaabwe kyokka nga n'emisolo egibagerekebwa tebalaba kiki kyegikola nga kino bakitadde ku bakkansala baabwe ababalyamu olukwe ne babinibwa emisolo. Kyokka wano omu ku bakkansala abadde mu lukiiko luno Namuyomba Teopista yeewozezzaako bw'ati. Bwe tulina eri abatuuze baffe beetaaga okwongera okusomesebwa omusolo ogwo na kiki kye gukola ate era nga Nansana Municipality bwe tuba tuzze mu bantu baffe tubawe obudde n'okubawuliriza n'okubateerawo offices ezo okumpi nabo abamu bakaluubirizibwa okugenda ku divisioni ne ku Municipality Town Clerk gy'asanga. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.